Extraordinary exploits are done by extraordinary people who believe in an extraordinary God. Ebintu ebisukkulumu bikolebwa abantu abasukkulumu abakkiririza mu Katonda omusukkulumu. Olwaleero tuyize ti sente zikoma, obuyinza bukoma, ebitiibwa bikoma, buli kintu kyonna kikoma, ne tuddayo okwekwasa Mukama Katonda. Kiki kye ŋŋamba mu kiseera kino? Twekwase Mukama Katonda nga bwe tukola bye tuteekwa okukola, tumusabe kuba ye yekka alina obuyinza okutwala embuyaga y'obulwadde buno n'agifuuwa ng'empewo n'egenda. Tusabe, tunyweze okusaba. Okusaba si kwe kubeera n'obubonero bwonna obulaga eddiini. Okusaba si kwe kubeera mu ssinzizo. Okusaba y'enkolaganayo gy'olina wakati w'omwoyo gwo ne Katonda wo. Oteekwa okunyweza relationship, enkolaganayo ne Katonda wo wakati mu nzikirizayo. Kyova olaba bwe wabaddewo okusaba kw'eggwanga, nalabye buli nzikiriza nga gy'eri ekiikiriddwa. Ekitegeeza nti si nzikiriza wabula enkolagana gy'oyina ne Katonda wo kintu kikulu. Waayo ekiseera kino okusobola okusobozesa ensi eterabika okuyingira mu bintu by'ensi erabika. Era kankubuulire, ntera okubeera ne bannange ne mbagamba nti okusaba si kikolwa kya ddiini nnyo, wabula kikolwa kya buwaze eri ffe emyoyo egikyalina emibiri. Era okusaba ye license oba ekisumuluzo ekikkiriza ensi eterabika okuyingira mu nsonga z'ensi erabika. Tukkiriza Katonda okuyingira mu nsonga z'ensi eno eyaffe nga tuyita mu kusaba. Tusabe, tweweeyo eri Mukama Katonda, twewongeyo, tuwongeyo n'eggwanga lyaffe. Ate nga embuyaga eno eyise, tumujjukirenga olubeerera, tulemenga okumujjukira mu biseera ebizibu, wabula tutambulenga naye mu buweereza bwaffe, mu mirimu gyaffe, ne mu buli kintu kyonna kye tukola, tusobole okutwala n'okuzimba bino bye tukola mu maaso, okubizimba binywere. Kale bangi ababituuseeko olw'okukkiriza kwabwe, faith. Naffe tusobola okuzimba okukkiriza kwaffe, naawe osobola okunyweza okukkiriza kwo n'enkolaganayo ne Mukama Katonda wo. Wonna w'oli mu lulimi lwo, mu nzikirizayo, mu ndowoozayo, mu buli kimu ky'olimu, saba eri Mukama Katonda wo okututaasa n'okutusobozesa okuyita mu mbeera ey'okusoomooza eno tubeerewo. Ate naffe mutusabire tusigale nga tubaweereza. Mukama Katonda abakuume, nammwe musobola.